Minibus chokwiriko tuingidewo nechitundu chokwiri muchitundu chokwiri kino yee twagala okwogera ku bantu abatunda ebintu byabwe naddala kujjukira okulonda kubadde kukuta kati naye mukulonda kuno oba kampeyini zino abantu nga balina ebifo byebeesimbyewo batunda ebimu ku bintu byabwe kabe kasinga okubyemalirako ddala ng'ayagala financing oba ateke sente mu kampeyini zino naffe Minibus kwe kuvaayo nga twebuuza abateesa baffe olwaleero mutuwulire osobola okukkiriza omwagalwawo okutunda ebintu byammwe oba enju oba ettaka oba ente biki asobola okufanaina okufinansinga kampeyini mukyogereko kasooke n'abakyala yefaini ya hizo kubwa ya badai ya hizo pangisa na hito manya chinzo kutuka huwa na hizo pangisa tuwakula chewali habana ba ino soma kati tugeza tuwade tuge na mbantu za yobana na ulichimuwa chutunze chejeka habana ba ino soma na inga ulichimuwa chutunda gena mkampe zengaze sikiri ziganyana chuo okay evi ndubia kampe hivyo evi mkuzi haringa sara afeti mzo mchala kwaje nangamba tutumbi kwa msinga wabanga ebintu bintu kose usobolo siga za muleka kuboli ya waza chance nja nechikuwata hiyo chance nja nechikana karuna wabasa ze huko kasta mbanga kasta mbanga tutu siga za huko sosi kutunda maka nene mwuzigo nene mwanga tuina nechisuka maka nechisobolo muyama muleka na chutunda lakese se mikisa nja uba waliwo kugamba sendo kumugula kaloneka mukwa najja ne kwa santara gundi olaba wanemeseza ye kwa sabwe naika tyo muleka nageze semekisanze wichinga ana nata kwepo asa no mgazi na kwa chance omuleka ze muleka katulira badala ne jukira ntino tuino mkutu gwa Facebook gwa Facebook erage na Facebook page ya FM Minibus Uganda otubudi lile ne yatono ye aisa mkutu gwa Facebook gwe mbagambye ono ye Prince Osmas Brownie yagamba kikintu kya singidera okubeera ekyobusiru akise kya busiru tasobola nakumukkiriza kuba yayogera tasobolera ddala nakumukkiriza kubanga agamba munange ebya politics ye agamba atobenga bwasobola kati ya Fred Emrits yagamba nti bintu byakigu kya ddalu alabira ddala kugamba onoabeeranga betting ebyobufuzi bibeeranga ku betting oba zaara n'olw'ensonga eyo yetakikkiriza katugende mu maaso eso nze nsuubira nti ebyobufuzi bulinanga muzanyiro nti buliko luuza buliko ne wiina so singa mukyala wange abeera nga yeesimbyewo nga ebyobugagga bye tulina bisuka mu nyumba abula nga yeetaaga sente kuba sente ziyinza okutuuka ekiseera nga zikendeeza kampeyini so nsuubira nti nange nyinza omusapootinga ne tutundako ku byobugagga bye tulina naye kyesinza kukwatako ye nyumba kuba tuyinza okuba tulina amataka gaffe tulina n'ebyobugagga ebirala so tuyinza okutundako financing a campaign kuba abaayiseemu n'aba bulungi fena kiba kituyamba kati ali mu mbanga temulina birala nyumba yokka gyeriwo anayasubira ne yale kisoboka mbeera nga mukoze tekisoboka nga mbadde bakozi bulungi omukkiriza singa wabeerawo ebirala osobola okutundako ya mulimu ne tuteekamu wali nze kubanga sijja kukkiriziganya nakyo musobola okutunda ebintu nti amalirize kampeyini naye ekufaanayi gye bukoma ekintu ky'oba ogenzeemu olusoma tokiyingiranga mukko omanyi bwe kitambulizibwa nga ky'obaze okufunayo togenda kukola ki kifunayo ate ne weesanga nga ebintu wabitunda olw'okuba nti wali olina ky'obala n'otakisanga ng'ate ebintu mu budde obwo tosobola kuddamu kukola ki kubifuna kati n'otuuka nga olina abaana bakuze nga temulina naye mubasuza n'omulimu gwe yali akola nga guweddewo
ngate neki yabale ebikamuze eki kakifunyeeyo ekikomekerezebwa nga omugubbe muweddemu nga n'abaana tebasomye nze kubanga sikkiriziganya nakyo. Sobola kukkiriza mwami wange kutunda bintu byaffe olw'ensonga asobola okugenda mu kampeyini kampeyini wabaawo okuwangula n'okuwangulwa asobola omukkiriza n'ogenda n'atunda ebintu ebyo kampeyini n'agwa ate ng'ebintu biweddewo muyina abaana n'ez'okupangisa ng'oluusi temuzirina nenga asobola kukkiriza. Ogamba tokkiriza munange toli wekka wabula Nicholas Ekitende Ssaababbinkanyi naye agamba munange ha kisoboka kiti ekyo tekigenda kubeerawo ye agamba tekisoboka wabula ate naye Ali Kasule Abbas naye agamba naye takikkiriza agamba I don't support it naye takikola ki takiwagira tugende maaso maawo lwaki obululu kati maama mana entebe ez'owulya tugeze mb eri wali omudidi gw'ensimbi kiriza okuleka nga tulina ebintu byaffe bingi kati ebyo nga tugenda okusigaza amaka n'entandikwa y'ebintu ebirala kwe tugenda okukola bana tuwuliriza omumaama byagamba nyinza mugamba tetundako bintu bino bye tulina ebyo naye amaka n'ebirala kakati tunuulira bano abeesimbyewo emirembe ki gye bayina saidi oba emu yeyina emirembe oba be bayina emirembe kati abalala tebakosebwa kati awo sisemba. Uliza, uliza, don't tell me that no sense. I'm asking, ate sente zaki, money for what? Which road? Hey, Moroka drive. Aunt Kakati, you know, I'm selling off this house here. Yeah, I've run out of money. I'm selling off. They are buying this house here. Moroka, a new okay. Najitunze 800 million. But these guys are going to kill you anytime. So what are you? You need more posters, banner, generator. Okay, okay. Let me first get cash and then I come. Ah, na gani jitunda 800 millions. 800 millions, yeah. Okay. We meet then. Dixon, which house? Yeah? Which house are you selling? Hey, honey, you didn't know. We are shifting from Bukoto to Muyenga. You know, I've got a big house, nice looking house. We own a big land in Muyenga. Okay, but I thought Muyenga is more expensive, Dixon. You think Muyenga is expensive? Hey, oh, it's madam. Expensive. Honey, we are in .com Ella. Muyenga nowadays is like Kubaka Laji, like Bogerini. Really? It lost value. And you know why I'm selling this house? Eh? So because the other, we have to layer goats. It's on 7 acres. 7 acres. We have to layer, there's a big part where we can layer goats, sheep, cows, fish ponds. You understand? Yeah. The balance, I'm going to even buy here a car. What did you say? Yes. I'm going to be driving Dixon. Yes, you are shifting to Muyenga. Oh my God. Dixon, let's shift. Sell the house and we shift to Muyenga. Let me go and get the money. Okay. Yes, Sandy. Yes. Hey, yes, Muchala Zinga. Yes, how are you? I'm fine. Right? Where's Zinga? Is there any problem? No, there's no problem. Actually, we are running out of some finances. You see, the posters are finished, and even the generator needs some fuel. Wait, what are you talking about? Don't you know that your husband is standing for MP Faye? Kampala. Wait, M what? MP Kampala. So we are actually, we need bananas, we need fuel for generator, we need white. Yeah, because even the posters are here. The posters are here. Oba wabachi. Ichikulo zunga nyene. Dixon, baku wana. If you dare sell off this house, Dixon. Bamula kujukiza nti tubeera n'akalulu kaffe kali ke tukola ku ssimu era nga lwe twabuuza obanga effujjo liyinza okukulemesa okulonda
abantu bisatu chenda mukaga bagamba ati ye kisobola balemesa kulonda songa bisatu asatu mu bo bagamba fujo tulinza balemesa kulonda tumalirizanga bagamba ati fujo nizo balemesa baweza dale bitundu 5 mbinano kutundu 5 songa bali abagamba ati okulonda fujo tulinza balemesa kulonda bali bitundu 5 no kutundu 5 kubuli 10 kale bwe tutyo program ya feno tujikomeza wano naye nga tusimanyo kubanga obeera okuva ku Monday mpaka Friday saa 12 n'ekitundu mpaka mwe yakawungezi okulaba endowooza z'abantu ba bulijjo ku nsonga ezibakwatako bo abantu ba bulijjo wano ku TV yabwe ey'omuntu wa bulijjo olwaleero katukome wano atakumira mpera kutukumire sigadde ndi omuzira njofuna tambijulie twamnemunaulabulungi.